Ala, kwekali. Tutandise. Kwetuli. Ne fulufigano yanyiridde. Omulaba. Olira. Beautiful. Awunya ekivundu. Ndi mulungi. Mpunya ekivundu. Semen perfume. Okiwulidde. Ndi mukyala wa kazigo. Okiwulidde. Okalabe. Oli muntu. Omukwano gwange. Kimuvaamu. Ndi mukyala opawo. Ekina namusimanyi muzaako. I think you have a deal or no muzigo. Ngabaluzanti. You tinyolinga ndaisi. Look at me. Bali no kusenko bagamba nti ayawule eddibu n'akazigo. Yawula muzigo n'eddibu. Kati abantu bangi. Ne fulufiga wiiki eno ng'afuuse newedde. Anti yagamba agenda kuwa Zubeda Nina favor ndiko oluganjo. Yamuwa wiiki. Zubeda yali amuwadde wiiki naye yamukuvumira wiiki. Zubeda yali n'amugamba musooke mukuŋŋaane temunnawera. Tuvaayo yamba omukyala wuuyo. mukugaba sente okugaba 12,000 ezisente. Ani? Kadaawe. Wano. Wulira wano. Musajja mukulu atawulira. So abawulira. Emyaka gy'olina olina kubeera mu kyalo ng'ogema mmemme. N'emyaka ngebe. Daba okyagala empala ya Rwanda okyayogera ku Museveni. Mwe muli azamanyiza eggwanga toli supposed kuba Kampala. Kyovola weekuwagiza. Kyovola weekomplaininga because oli expired. Olina kuba mu kyalo. Empala za Rwanda zakoma ku mwembe gw'emisolo. Kuwuliriza fahamba wulira. Kakati lwaki omanyi lwaki olina obusungu bungi. Weekomplaininga n'abavubuka bana bavuga emmotoka zino nga tesirevoyo. Kubanga tewategeka before mu myaka gyammwe girigire gyamini kati oli suppose okwa mu kyalo ng'ogema emmeme owonya olumu ebiguuna ensu kabootongo abalina envunza ku byalo otuma abaana amannya mbonga atuma abaana Lufiga akolera ali obutuufu Lufiga waddala General Big Farm tukutumiddeko ekyanyumiddemu kyakugema mmeme emmeme ogimanyi naye nga ndudde okuwulira omuntu nti yavuddeyo emmeme kakati abantu abalina eddaga kubira ku Geno fulu tumukubireko fulu figa tuli wano ku shot abanye taba busy kwali 24/7 abeerako bane twatandise dda fulu figa simo Sagala kuyingira mu bintu bye direct mwanyinaze kwali kamugambe bano baleke kamugabe bano bajjeeko llo baboneredde tolaba olutalo lusana lukome mwanyina omulungi Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Badde wano nga nyina shoje enkola ne ngamba kankukubira enkwegayirira abantu baboneredde obaleke. Hello? Hello. Tompulira bulungi. Network. Wali. Anti wali naye tawulidde. Wali. Yonna gyali. Nze sifaayo. Akobi. Tulululu oba ali busy oba network neka muleke tujja mufuna direct nze mbadde njagala kimala kyemmanyi abamutambala bonna gye bali nabo baboneredde nabalabi bawanika tabawanise nabalabi bakola hitman mugambe yagambe tajja kukola asirike oba gyakole jango tuli asuramu ebigambo kati okimanyi nti waliwo show gitwakoze ne Namukasa ate sigwe waluguddemu obudde akanuudiri tukawulira kongereza mwe bilabo zibaga katonda naze neneyogerera ebigambo nkugambye mukusooka nabaddewo anti omukulu obedda yakubadde ani obedda ayogereramu omukulu kati oludda bigamba kati ngabo nedda obedda soogereramu kanuludini wamma obedda ke kali amabiga amaze nayogedde nze nejjidde naye wano wonna obedda osikamu kobboyo Noordeen kati tanneerezi ate bivumi
Yono mbitya wange bivumi. Mbitya nze omuntu gwentya. Yanvumanga kugaye muntu gwemba nyina kyenkoze. Ekiri direct. Omanyi saagala kulumya muntu. Bwe mpulira omuntu ayombanga namukoze ekintu. Naye nti oli ayomba lwaki wayogedde ku gundi ng'ate si yeggwe. Lwaki ate nze ekirala lwaki sitya abantu abamu abo. Boogeza oluusi kye bayita obutamanya. Batya nze bwe nkugamba Uganda esinga Rwanda mu terms of ABCD. Gwe togamba ndi musiru. Ngamba Noordeen olimba. Awandiike waŋŋambe ndi Rwanda gyoyogerako. Esinga Uganda obugazi, population ne ssente era abantu b'e Rwanda percentage abasinga bonoonya per capita income simanya GDP abo biwandiikamu with the fact naye bwe ŋŋamba nti nno Uganda buli kimu esinga Rwanda nga nze ŋŋambye gwe n'ogamba wantama oli musiru kati oba mba ŋŋamba wandize n'oŋŋamba bugambi kyova nti abamu abo sibafaako baba babeeraawo nga oluusi kyalina yalabyeko comment waliwo ekigambo ekiri comment kati ye aba tamanyi kyakuwandiikawo ate omulala alaba omutwe n'atawulira omulala n'awulira entandikwa eddakiika second zaaga nti nze namanya kati olaba ono nze naye kasita namanya nti byonna bye biggwa buli omu anoonya school fees ze omupangisa yeenoonyeza rent we yazimba n'anoonya sente zinaamugulira emmotoka taka kulya nze byo tebinkwatako era ojja n'onjogerako sikumanyi tommanyi ne gwoyogerako gwonvumira oluusi takuwulirangako takumanyi okitegedde kaakati olumu boŋŋamba nti bivuma nze sibafaako olw'ensonga tebaba na nsonga nze njagala alina ensonga era nyinako n'abanchallenging kakati ojjukira wenakola show ne ŋŋamba nti nina oluyimba lwe nagabira jene n'oluwa kano kana akatera okukola nekalenza kakati bwe nakawa waliwo bambi yajja naŋŋamba tolimba nanteerawo nnyini luyimba kati oyo aba mutuufu akuchallenginga n'akuwa n'ekituufu naye onaagamba nti oyo Musomesa alimba kanaade ne Musomesa siniya wano n'agamba Russia ne China basinga America okitegeera nze kennyini nemugati kisoboka nampa lwaki kikola kisoboka era nengenda ku Google nga China yaleka America dda era nebyerimu kati ekwata ku bisubi kati gwoyina kujja naawe wansi n'owandiika nti sebo nedda America erina population esinga eyaki eya China n'ogituwa n'ogituwa kati bw'oba tobyogedde n'ogamba mulimba basajja bakulu muli basiru okitegeera nze ŋŋamba bugambi mu modern English bagamba you slide it nga kiyitawo bangambye gundi bamugoba mu nyumba bamugobye mu nyumba ani Flavia tebannamugoba mu nyumba Flavia lwaki bamulemera mu nyumba buzibu ki kadi Flavia ndaba ina abalabe bangi Flavia ennyumba ey'emasanafu erimu konte erimu obuzibu buye n'omwami we mubaddemu bapangisa ati mubaddemu baani bantu ba Flavia mubaddemu baganda be ne bakojja ne bani bali munana bali nedda waliwo ennyumba bw'ogenda wa Flavia waliwo amaka agaddala kati waliwo n'emizigo egiri wano kati zino enkuubo abantu be yaleeta wali extended bantu be tukitwale nti bantu be balimu naye ziri yali balimu baddemu baki bapangise era bwe yakomyewo kati abantu babadde balowooza yazze kubeera masanafu olw'okuba taliiyo balowooza bamugobye mu nnyumba yawa ye masanafu naye ennyumba jangu wano naye nga ye Flavia n'oluto lunaajamu ajje wano mu nsonda wano tuba tulubissemukko sembeza akazindaalo wano
ababa mpulira nibe bisigala jibu tasokenda besete ngeri we Erikiria Erieta kuwa information ubutotero nyigira mu ama wa information omukulu Kanyike aludenga yakomawo ndakweza mwezi Kanyike yavawa Bungereza bwatuuka wano omayina ye wasoma kazi ayino mukyalo mulala kati omukyala n'abeera badad ng'agamba Kanyike onaleka akyayagala Flavia olw'ensonga zino wammanga abantu be bakola ki mu nnyumba nga yayawukana ne Flavia n'afumbirwa n'omusajja omulala yafumbirwa omusajja omulala Kanyike ng'agenda mu kooti ng'aggyeyo ekibaluwa ng'agenda abasavinga influence yali ya mukazi mukazi yamu influencinze kati ng'ate n'ekirala Flavia yakomyewo kati bali babasavinga bali ne bakubira Flavia wa Flavia takyabeerawo wano wabeerawo ki banganda ze kati ne bakubira Flavia namuga omusajja atwetedde ki ekibaluwa Flavia yaddukiddewo ku poliisi ng'aloopa musango nga bakubira Kanyike Kanyike byatuse ku poliisi nga bamugamba nti wali bogoba mu nyumba bakulizaawo mwana ki mwana wo n'abuuza omwana ow'emyaka 12 mulangira nti amunaaza mulala amwambaza mulala akola ki mulala abantu bonna 8 aba Flavia bonna bali awo balabirira mwana wange n'amaana ga poliisi nti nekira omwana ali myaka 12 atuuse okubeera ne kitaawe Flavia mpa omwana wange mbeere naye bave mu nyumba yange oba okitegeera kati bakubidde Flavia bamuyita ajje ku poliisi Flavia teyazze yakoze kakokola tondekanye kati nekitegeeza nti kooti gundi gye bayishuiza ekyasaaniza kuba yabawadde omwezi ogwo kitegeeza omwezi ogwokusatu bagenda kuvaamu kyatabula Flavia n'omusajja omwana yabaaki omusajja agamba omwana si wuwe ono w'emyaka 12 bwate gwe bakuliza mu makawali Flavia agamba omwana wuwo wakite bagenda ku DNA Flavia we batuuka ku DNA ng'awetawo bw'ati ng'aweta amakoona naye ate omusajja akyawuli sapooti n'ebirala omwana ataliwe gwagamba mbusewo kati ku kyokulemera mu nnyumba Flavia yaddayiseeko munnamateeka we ng'agamba sooka okkiriza omusajja byagamba wabula munnamateeka bwe yaliva yizinze singa omwana DNA ezijja nga si wa musajja compensation Flavia gyalina osasula nnene nebbanga lyamufiriza esente z'abapangisa wano lyonna biriko erina ku Flavia kati Flavia agamba teri DNA kati ali awo abuzaabuza kati tunaakola bona akole tugende mu maaso nejjamu obuuza bwe bakuddamu yogedde ebintu bingi yagambye andi kati ono ye kyalina ojjukira omwana wa Flavia yafa ono tayagala abimanyi byonna Kanyike yagambye mbu omwana yafiira mu ssabo si kituufu andi Kanyike yayogera taata w'omwana omwana yafiira waka ekyo kyabuuza yafaaki okufa kisimanyi bwazukuka afudde andi yagamba mwalimu bitya mbu yafiira mu ssabo teyafiira waka andi nga yafiira yatya yatugambye mbu oli yali anoonya tutumu naye naawe Kanyike nze sigenda naye namuwuliriza yabadde ne musajja wa Salt Mutebi naye bawuliriza bulungi nga Kanyike ayogera engeri omwana yafaamu oyo era aga nti omwana yafiira mu ssabo naye lwaki guli bamutaddeko amaanyi mangi Flavia eri ebweru gyali gye yava bamutaddeko amaanyi anti kati jjukira Flavia bino bigenza okubaawo nga Flavia yeerangira okwesimbawo kati byonna bijjira mu mbeera nti akalulu kayinza omumulema kati wetwogere oba bagundi bagenda okwesimba bavuganya nawe bamutaddeko nange bwe ndowooza kuba Kanyike ku bugagga bwaliko siraba kiyandivuddeyo okuswaza Flavia kati nakati Flavia kuswaza Kanyike okulaga nti omwana wowe agende ku DNA takisobola kuba kati tugenda ntupipapipa ndugamba tuwuliriza Flavia kati okyali ku ebyo Kanyike yaleese ebbaluwa era ne babawa n'ebbanga bali mwezi oli n'akubira poliisi Kanyike ne bamuyita ku poliisi emasanafu n'awaayo ebibye ne bayita Flavia teyakoze eki teyalabiseeko okitegeera kati Flavia n'afunamu ekinyegenyege nti oba ate agira omwana ono lawyer n'amugamba obati DNA results bwe zijjira ogenda kufeesinga esente empitirivu oyinza obutasobola compensation yeyo wezijjanga omwana siwa Kanyike kati Kanyike bwe yanyumizza engeri omwana oyo gye yafunibwamu baali bava kuziika ate oli n'agenda okulaba ng'ono asesema ng'ono ate asesema Kanyike negamba yiki ekigenda abadde ebweru yalufunira ku Bluetooth kati neyeekaza ne babeerawo n'alabiriranga eki naye awo Kanyike agamba awo yatandikira okwekwengeraani
Flavia era natandika n'okuwuliriza ebigambo ebyavanga wa ebweru nga muga waliwo omwami ajja wano ne mu nnyumba yayingira kati Kanyike aba akyawulira biwulire lumu naye aba waali ewaka omwami gwabadde awulira mu nga ayingidde nga bamwaniriza nga bamuwa ne caayi ajja mu kisenge abuuza munnange nti wa omwami azze mudiro gwe wa caayi yaani koyaawo oyo mukwano gwaffe naye atwesibako tava nnyo wano kati mbuwaddayo no Kanyike nabipowa Flavia baddeyo okusiibula omugenyi agenda okula omugenyi amubuuza omukulu addayo ddi okuwulira akaatu ako Flavia nagamba mukwano gwo jasti ate lwaki abuuza ddi lwenzirayo mbonaye nga oluuto ddo lugenda lukola ki lukula bwayoya era bwatuuka okuzaala Kanyike yatuuka n'okusazaamu eya tiketi yali emuzzaayo abeere omunaye nga bazaala omuki era omwana n'azaalibwa n'amukwata naye nga bwomanyi ng'omaze okufuna biasness atunulira omwana ono ng'alaba features agenda okulaba ennyindo si yiye amayuga omusajja kale yawo n'amuwa ekirabo ky'emmotoka omwana ayinza okuba waani ngamba mu Kanyike nga ye bw'agamba sikyayagala kwogera mannya g'abantu Noordeen bwe ngogedde nja kuleeta obuzibu ku mukutu oba ekitege naye nga sisole kweziri ku media zitamala nga Kanyike ekyakanyike okomplaininga ekyo kyo kituufu ku mwana akomplaininga ate Flavia ogaana DNA kyekyaleeta obuzibu kuba lumu Kanyike yasabako omwana agende naye Bungereza naye Flavia bwe yamanya nti ku airport wabeerawo we bakeberera abaana n'agaana Kanyike okutwala omwana kati obuzibu buli wa Flavia Kanyike talina buzibu Kanyike agajangu mu DNA Flavia agaanedda kati obuzibu buli Kanyike ayagala nnyumba ze naye ng'amumpika ye mukyala wa wakaaliwo kati kati ekitegeeza ono omwezi gwe baba wadde balina okuba nga basengudde ebyabwe ate Flavia agamba tebavaawo balabirira mwana wa Kanyike agamba omwana waba wange tugende ku DNA oba mumpe kuba ali mu myaka kati omwana yasigaza baganda ba Flavia bazadde be baane ennyumba zonna okuba nga azisigaza Flavia omwana nga ayina amaanyi kati gwe koozaala mu mukazi omwana tobiyita ebyomuzannyo buuza Noordeen abalina abaana ajobagundi atulewa haji waali agamba ki nti ono abadde azanyisa kye bayita omwana ng'ozadde mu mukazi omwana onadde akizanyisa mbunoki nti ka Flavia asobola osigaza ennyumba eyo nti noki omwana oyo omu bw'aba owa Kanyike ezo ennyumba Kanyike tagenda kugobamu Flavia oyo omwana bw'aba owa Kanyike kati ono lwaki agaana DNA ekitegeeza si wa Kanyike nga lwaki tamugobaamu omwana akuliza mwana wa ye asobola omuteeka waayagala Kanyike omukazi asobola okugawo tasobola gaana tewali tteeka etteeka liri bwe riti ani waliwo kye bayita matrimony home muli bagatte temuli bagatte kati olina woosinzira okukola ki tebalina mu mateeka mwe bali tebulina we bali nti otandikire okwogira okitegedde nti ennyumba Kanyike ajja nnyo ekyokubiri omuzadde olina right eteekerateekera omwana wo oyagadde kakati so si maama nti nze wano wenjagala kuki bino bye mulimu obitegedde nti property kyofuna bateekayo amaanyi alina we yeekwata obufumbo era bagamba mugatte ati kyenkugambye kyendi mukuwa nti ate olaba n'omugatte omusajja akkirizibwa ottunda ebintu bye kasita abaako kyalaga nti nedda kuba kati kankwene Kamaali kye yakola mukyala we tolaba nti omukyala akayanire wantu wano wakayanira Kamaali amugambe olaba empigi gye bayita ekatwe nagulawo ettaka acres nenzimbawo n'ennyumba ye matrimonial home yaffe omukyala ganze ebye Kampala sivaawo kati anti mu kugamba toyina bw'ogamba nti nze wali wenjagala kubanga nze nkuwadde wali kiringa bano abazadde b'owulira nti Hitman taweerera baana omwana abadde asomera Kampala parents oba city parents omusala n'afuna essomero awo ekatooke lya UPE n'agamba nti taamu beegalayo emmeka ebiri nanga nsasudde mwaka omwana waaba agenda omwana yamugye ne mu ssomero eritegeera oyagala kulemesa nteekateeka za gavumenti ovumira nteekateeka za gavumenti kati kyegaye nti gwe kasi tooteekawo enteekateeka nti bano bali served
bo tebalina kugamba nti fe twagala America. Ate ogamba kusoma omwana otegedde nti towerera baana Makerere University noganze wali babajja okufa namutadde mu kubajja omwana kabumiranda nedda omwana wange njagala be dokita nga mugenda mu mateeka nti ne risiti zino nagula omusumeeni omwiko n'ebirigi bibino okumanya nti njagala asome okumanya njagala asome ne risiti naziteeka mu mannya ge nnyinza ofiira wano nga talina muyinza okukayanira Makerere awo okufa nti wano bamutadde mu tekiniko ffe twagala university nti endala nti bamugamba wano sikusoma gavumenti esibe tugamba ki asoma na mulimu gwa mutwe tusome omulimu gwaki gw'omutwe ngumuliko nnyo eno si birigiyo era newaddeyo kaakati abantu bataputa amateeka bulala omwana mwagadde nensa omwana ateeka ebyuma bye mwebiri ekyokubiri yalina ne tuuluze bw'avaayo mu holidde azimbako guno muyiko gugwo omusumeeni gugwo birigi n'ebirala ebiri awo kati mwannyinaze kawedde mudda omusajja ye kasita agamba nti kuba kati essaawa eno omwana wakanyike ye kanyike asobola okugamba nze ayinza n'okugamba nti waba wange ngenda naye London gwe ng'ogamba ate nze ennyumba mwe njagala omukuzisa ani Flavia agaana nti nno ki anti ng'akugamba nze ennyumba yange ngitunda weewo kati we tuli anti poliisi egamba omwana baagala mmulabirira ono kasita alaga endabirira y'omwana bw'anaalabirirwa omusajja nti nyina ABCD omwana ajja kulabirirwawo nti yes nga Flavia agaana anti alina ware anti wulira wale weeri lwaki amateeka mazibu mwannyinaze omanya gwe yawaabira tomwogera n'atuuka ne bamuzannyira tepu CD butambi bwe nti gw'ogamba nti no bakuvuma gwe bano bovuma baki okajjukirako kakati ne omulamuzi ajjayo era ne bamusinga n'omusango anti kati n'ono bajja mubuuza oyina abaana bameka bana oyagala bakuliza awanawa oyagala bakuliza mu maka g'ono bonna oba buli wano ono bw'onoomuteeka wano bali abali ogenda okitegeera nti kati bo bagenda kubeerawa onoobeera eri neeno nga bakubuuza bano abalala abana boolina boobeerayo ddi tulage gye babeera lwaki olowooza ono yalina okuwa woobeera aba balinga kati bali abalala bo tobabanja lwaki tolaga maka gaabwe lwaki olowooza bo kiryokke gwokula okuza abaana gye bakuteeka nga tolina na nnyumba anti mpozi omulamuzi nga yagadde kuwewula naye bwe bakubuuza amateeka ga Uganda gakolera bakazi nedda si Uganda ga nsi yonna tasobola nkugambye kino kikwate va ku ekyo mugamba wano nkugambidde wano etteeka lya wano wulira etteeka lya wano wonna we litandikira ku matrimony yadde lyagala nnyo abakazi naye litandikira ku ki naye okimanyi nti era ne muteeka eryo omulamuzi akkirizibwa okukozesa common sense anti common sense gye twogerako yeeno bakubuuza tuwe enteekateeka ey'omwana ono gwe wazaala mwoli etteeka terigamba nti muwase lwa mpaka likubuuza omwana ono Noordeen gwe wazaala oyina pulaani ki gwe kasita ogibalaga omuntu takkirizibwa kujja kwesiba ku property yo tova gyova nti kuba namuzaalamu story ya Kamali ogiraba Kamali ali bw'ati alina property ziringa 20 y'omukyala zonna azaagalako kopi lindako kati n'omubuuza singa yali yalina emu singa wafa omusajja nga Noordeen alina property emu ate gwe gy'oyagala abankubira banna teri akukubira nno bintu byo byewabadde ononye ebyakubuze byebisanya naye obadde otya leero tugende Kamali alina property ezisoba 20 omukyala zonna agamba engeri gye twafumbirwa ne tukola ffenna byonna njagalako 50
Kamali amugamba nyina abaana 14 oyina abako abaana bameka bana property nagikolera nze n'abantu abanvunanyizibwako omukyala agamba nedda kati waliwo wana wambuzabuza obufumbo butukuvu ewaka yatuuka bufumbo butukuvu etteeka ligabanya litya 5 kwa 5 tebiriyo bagabana omukazi alina percentage 10 kubanga nze ndabe ku basajja 15%. ono kafulu wokuzanya gofu omuwulira ayi America gawukana gawano nkugambye bwenti etteeka ligamba omukyala atwala ebyobugagga by'omusajja 15% obutukuvu na buli kimu kyonna obutukuvu si kugatta kokka waliwo obumanyi ebika by'obufumbo bingi kakati tugeze avunanyizibwako 15 si 50 tugeze bino mu Noordeen bye tulimu nti nina mukyala wange buli kyengula yatereka ebiwandiko singa abigaanira ng'oli mulamu ng'ofudde nga bweti nange ndi mulamu nga tubadde ffenna emyaka 2 naye nga buli kengula nteresa ye ekiseera nekituuka njagala okutunda akamotoka mugaleeta kaadi y'akamotoka kali 15% nga byonna abirina abigaanidde 15% kuba mbiwulira mu incident y'akamaliera ku bugagga bwo abaabo tutte twisiti ebuzaabuza abantu gwe gy'otannamanya Kamali yateeka omukyala ku byapa ebimu n'afuna ownership ku maali kati bisukka ku by'omukyala nti ne bwe yandibadde yateekako mukazi gwe yasanga eyo nga si bya matrimonio akaayana bw'atyo ku 50%. So si tekiri nti buli gwe wasa oyina muwa 50. Kamali talimba ku kyaki watyange ebyapa byonna byalina babiko owning akyogera openly ayina ebyapa bina kwe yamuteeka ebyapa ebisigadde omukazi taliiko kati omukazi yewamba kati ebirala Kamali ye yesiga nnyo bambi omukyala fenna bwe tuli kati mu kumwesiga nze siri bwentyo mukazi otalina kyamanyi kikyo amanyi naye nze siwayiriza abantu kyenkolako kyekino nti nze manyi abantu we batambula gwempadde muwa naye nze sikyamuka ekitegeeza tube bagumu tewajja kubeerawo mivuyo bwegityowo nze taata wange yalina ekintu kyeyakola nga tannafa yalina abakyala ab'enjawulo ngaera omusajja omusiraamu ng'omusajja yalina abakyala ab'enjawulo abasajja bangi wano bangi balina abasajja abakazi bangi nga si nze wange yafa alina abakazi 18 yali musiraamu so kaakati bw'oba olina ye yakola bw'ati yafa musajja mukulu myaka nga 8 era lyangidde egya kitange kati waba yalina 7 nenze mbala 8 bw'aba alina 8 yali aziisa abantu bangi kati yalaba emivuyunga gino egya Kamali gye tulimu kati bw'agiraba ng'alina amayumba ge yalina amayumba ge Namasuba eyo kalina zooni si Matuga ovudde Emaganjo alina wangi ng'alina ekayunga bwe mbadde nzira ekayunga mu paaka wa Bukoloto yasala n'agenda n'e Masaka yakolerako e Masaka mu Nnyende eyo simanya Nakayiba Kijabwemi wonna n'agenda kati byonna ebyo mbikutemera butemezi naye bwe yatuuka ng'akuze n'ateekangayo okumanyagana buli mwaka nga mwenna mujjanga famire y'abaana be beyazaala mukyala we gundi mwenna mujja ne mugamba leero tugenda Kayunga gye tugenda okumanyaganira famire ye yekka abaana be n'abakyala be ne mutuula kati ebintu by'e Kayunga n'agamba famire ya Mama Ntege wano wammwe nga ne bali bonna weebali wano wammwe musimbe wano oba lusuku oba ki kyonna kyemwagala ne mutambula mwenna ne mulambula nti ettaka lino lyembawa liyita wano mpanyi ziziri akayinja kali wali famire eyo ne mubeerawo kati ali natandika baba nja kukuteekawo nkulaakulana nga famire yonna akyali mulamu ebyo n'abikola olwo mulamu omwaka oguddako ne mugenda nti naye nyina ettaka lyange e Masaka mujje tugendeko e Masaka
temanyi nti oba agenda gabo oba agenda kola ki kati family ya gundi mama damu wano mwenna ne mubeerawo ne mulambula paka lwe yabamalayo kati ne muddamu genda kukebera ate bano bye bakoze enkulaakulana eri etya ensuku muzimbe mmeka bwabimala tayimu ye neetuuka naafa n'aleka n'eddaame erikakasa either biri oba enkyukakyuka oba waliwo enkyukakyuka kati ne mugenda n'eddaame naye nga bino ebyettaka nga bino ebibanja bya families yabituukiriza butuukiriza muki mu ddaame naye twabeerangawo ng'okimanyi okukakasa nti nze taata wange alina ettaka lyeyanguzaako mu tawuni emu nampandiikira nguziza Noordeen ntege naŋŋamba nti jangu nkuwandiikire saagala kuleka muvuyo ne mugamba buli omu akimanyi wano wanguzaawo naŋŋamba ebyo birala kati olaba ne bino ebyokugaba mu baganda wano kitawo olukuwa anti nempanyi teekawo n'okuwandiikira anti bo bakozesanga mpanye edda kati empanyi zikwawula naye byonna kati nze taata wange yali mugezi yali si wa bulijjo nnyo kamuwaaneko ate bw'otamwana ani anamuwa yamanye ekkalaamu kyova yaŋŋamba byonna mbikuwadde era wenkuguzizza we wano naye bwino yalina okweyimirira nti wano kuba bwe bukya byonna ebigaana byonna olaba bino bwe bukyanga emmese bwemugamba ffe waffe tulwekiti bwe mumala mugenda kukibayita what does the law of the land say oli bwakuguza alina okukuwandiikira what does the law of the land say okakafu byonna bwe bigaana mu ddiini muki mu nnono etteeka ku ttaka ligamba etteeka eryensi ligamba kiddyo byo lyagala buwandiike nga ligamba nti bampa leeta ekiraga ne baagu teeka wano ekiraga nti bakuwa kati Kamaali yalina kukola ddaame mu ntandikwa yadde mulamu mu bulamu n'awandiika n'agamba mukyala wange nkuwadde wano ne wano ne wano yoyo gwe yajje 40 yoyo gwe yali yajje ne ku kyalo gye bamuzaaleyo gye bazaala abafumbira yalina omukyala eyasooka eyafa gwagamba gwe yakola naye ebintu kaakati oluvannyuma yawasa ono naye ono naye yali yamuwasa dda naye ng'abeera mu kyalo kati n'amugjayo n'amuleeta e Kampala yafudde mukyala mukulu afudde bw'amuleeta n'abibeeramu n'agamba lwaki ye tebatugatta naye n'oli eyafa baali baabagatta kozi wamu okufa kwe kubaawula kati bwe kubaawula n'agattibwa mu bufumbo kati kyobala Kamaali alinawo waali omutuufu yadde omukyala mugatte naye neyafa yali muki mugatte kitegeeza naye abaana be balina 15% yaabwe balina right nga ez'abaana boono kuba nabo mama waabwe mufumbo obutukuvu si birthday maama w'abano ye takimanyi nkitegeera kati etteeka bwe litaputa ebintu kati omuvuyo gwonna bwe guva oli alowooza nti abaana bali tebalina right ku bintu bya kitaabwe era ye alaga ye yakola ebintu bino era alaga nti ye yakola na buli kimu era yajjanjaba ne Kamaali otegedde nzija tandise okutegeera ddala kati sizo nzekka ne bali abatulaba wetuli awo njagala kusiibula muzedda kikazi Kamaali sinnamumanya nnyo Kamaali yoyo kuba nali neebuuza buli sole gye nawulira awo nti alina gwe yawa obukadde 5 mu musango guno bituufu abaana abo nabuuza tubuli ekituufu abaana abo basanga full figure sirina buzibu babyogera ne bagenda butereevu n'abagaa tugende wa taata wammwe n'abagamba full figure taata mumulaba embeera mwalimu titugiraba mulwadde bye mulimu ebya maama wammwe oba alina ofuna omugabo bwe tagulina tusooke tuteeka embeera ejjanjabaani taata muzeeyi so si kululunkanira bintu kuba bikolwa balamu era maama mumugamba aleete ebyapa omusajja yejjanja bwe mumala ebyapa tugende mu mateeka galamule galamula gatya ku maali
maama n'agamba kale teyakomawo